بسم الله. أول ما نبدأ به أداب قضاء الحاجة. كتوجد كسوة كراكو مسولا نجابو تكمانين تسولا يوم تسوبلا كتوكا وكوجياكو نغافني وزو أتي وزو أتاندي كيرا مكابو يونجو وكتجيرا إمبيسا ومسيرامو بوشيا بوينجيرا مشولو مكابو يونجو إرا بيشبيا يوغيرا إرا كاكاتي Omusiraamu bw'aba agenda mu kaabuyonjo alina okubeera n'amazzi. Olina okugenda n'amazzi ag'okwetukuza buli lw'ogenda mu kaabuyonjo. Era bw'oba tonnaba kuyingira mu kaabuyonjo, engoye zo ozifunyako n'ozizinga obutazoonoona. N'obeera nti ozizinga bulungi n'empale nga ffe abasajja. Empale n'ogizinga bulungi oluvannyuma n'okwata akadomolako n'oyingira mu kaabuyonjo. Bw'oba tonnaba kuyingira osoma ebigambo bino. Bismillahi muddemu. Bismillahi. Allahumma. Allahumma. Inni. Inni. A'udhu bika. A'udhu bika. Minal khubuthi. Walkhaba'ithi. Ebyo bigambo bye tusoma nga tuyingira mu kaabuyonjo. Kambiddemu bisimillahi. Allahumma. Inni. A'udhu bika. Minal khubuthi. Walkhaba'ithi. Oluvannyuma n'oyingira n'okuguru okwakono. Okwakono kwe kuno. Oyingira n'okuguru okwa kono. Bw'oba omaze haja ofulumayo n'okuguru okwa ddyo. Okwa ddyo kwe kuno n'ogamba nti ghufuranaka damu. Ghufuranaka. Ghufuranaka. Bwe tuba tugenze mu kaabuyonjo tetuliirayo era tetusekerayo. Tetusomerayo kintu kyonna, tetusomerayo mawulire wadde ekitabo kyonna, era tetwogererayo. Tukuuma empisa ya kaabuyonjo, era bwe tuba twetukuza, twetukuza n'omukono guno ogwa kkono. Si gwa ddyo, naye guno ogwa kkono gwe gutukuza singa tuba tumaliriza ekyetaago ekitututte mu kaabuyonjo. Tweyanziza, insha Allah katugende ku step 2. Bismillah. Kati step eyokubiri tugenda kweyigiriza tutya bwe tufuna ewuzu. Ewuzu kitegeeza okunaaba ebiyungo ebyawufu ng'okozesa amazzi. Era bwe tuti bwe tufuna ewuzu. Okwata akadomola n'omukono gwo guno ogwa kkono n'ogamba bisimillahi. Muddemu? Bisimillahi. Bw'omala n'ofuka engoye zo ozitereza bulungi n'okwata akadomola oba ekintu kyonna ky'ofunira mu wuzu n'omukono guno ogwa kkono n'ofuka mu gwa ddyo ng'omaze okugamba nti bisimillahi n'onaaba mu ngalo emirundi esatu. Bwe tuti bwe tunaaba. Bw'oba olina enjala era oba oziyisaayisaamu bulungi bw'oti n'onaaba ogw'okubiri n'onaaba ogw'okusatu. Bw'ovaawo oba ogenda kunyumunguza mu kamwa n'okufeesa amazzi mu nnyindo. Kola bw'oti. Ogwo gumu. Egyo ebiri. Egyesatu. Bw'ovaawo onaaba mu feesi etandikira wano enviiri gwe zitandikira paka eno wansi w'ekirevu n'okuva ku kutu ono okutuusa ku kutu oweeno n'onaaba bw'oti.
Bomala awo ogenda ku mukono gwo ogwa ddyo. Bwoti. Tuguna batutandikira wano ne tuleta paka wano mukakokola. Emirundi esatu. Bwetuvaawo ne tudda kugwa kono. Mirundi esatu bwetumala tusiimuula mu mutwe n'amatu. Tutandikira wano enviiri we zitandikira ne tudda emabega w'enkoona ate ne tuzikomyawo bwe tuti oluvannyuma ne tusiimuula ne mu matu bwe tuti. Bwe tuvaawo tuba tunaaba ekigere ekya ddyo bwe tuti. Emirundi esatu ne tunaaba na kino ekya kkono. Bwe tumala okunaaba tusoma edduwa gye tusoma nga tumaze okufuna ewuzu egamba nti ashihadu Alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabina واجعلني من المتطهرين. يدوا جت سما عنكم ما زه أكفنا وزك تجدهم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. او تبا تمازي اوكفنا وزو ايرا تبا تمازي اوكوغيري بغامبو ايبيو النبي صلى الله عليه وسلم بياتو جيرزا ebyogerebwa oluvannyuma olw'okufuna wuzu. Era sitepu kye tuddako kwe kunnyonnyola biki ebyonoona ewuzu mu bufunze insha Allah. Bismillah, gamba bismillah. Bismillah. Sutama. Akati ali kunaaba mu ngalo emirundi esatu. Kati yagenda mu kamwa n'okufeesa amazzi mu nnyindo. Kati agenda mu feesi. Onaba paka enwansi w'ekirevu. Kati ndugenda ku mukono ogwa ddyo paka eri ku bukolo eri. Onaaba paka eno. Aha.
kani ogasikanga gavene ogaji kati agenda kusimula mu mutwe na matu agenda ku kigere kya dio munda we kigere otabayo aha Ashhadu alla ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirina bismillah wetuba tumaze ewuzu waliwe ebintu ebyonona ewuzu tubiyita mubutilati alwudu oba mufsidati alwudu mufsidatu alwudu ebyonona ewuzu ebyonona wuzu ekisokera ddala singa wabeerawo ekintu ekiba kifulumye mulimu ku makubo abiri mukubo ery'omu maaso oba ery emabega ewuzu eba ekuweddeko ekyokubiri okuyisa omukka nakyo kimalako ewuzu ekyokusatu okwebaka otulo otungi kimalako ewuzu n'ekisembayo kwe kuba nti omuntu avuddemu oluzzi oluva mu musajja oba mu mukyala oluvannyuma lw'okulowooza ku by'okwegatta oluzzi olwo mu Luwalabu baluyita maziyu bwe luba luvudde mu musajja oba mu mukyala ng'alina ewuzu ewuzu eyo eba emuweddeko aba alina okuddamu okufuna ewuzu endala ekisooka mbagambye ekintu kyonna ekiba kiyise mu makubo abiri mu makubo ery'omu maaso oba ery emabega otutwalizamu okupama n'okufuuyisa n'okuyisa omukka ebintu ebyo bisatu ekyokubiri singa omuntu aba yeebasa otulo otungi ewuzu ng'alina wuzu ewuzu eba emuweddeko waddira engulu ekisembayo singa omusajja oba omukyala avaamu oluzzi oluyitibwa maziyu mu Luwalabu lwe luzzi olujja oluvannyuma lw'omuntu okulowooza ku by'okwegatta oluzzi olwo luvaamu oluvannyuma lw'okulowooza ekiseera ekiwanvu mu by'okwegatta oluzzi olwo lumalako omusiraamu ewuzu bwe luba luvuddeyo addamu n'afuna wuzu endala insha allah ebyo ebimu ebitontono ebikulu ebimala ku musiraamu aba amaze okufuna ewuzu ebimalako ewuzu tweyanziza